na muwala muwala wa Kenzo mkulu Maya. Suza. Na yetu letu gamba umano notagata tata ni ma after 10 years and more. Tuwala kileko ka clip umabade Eddie Kenzo. Netulaba mune mami. Tugamba hiyo, maya bana badinganya abazadde muna ngenga waleka wa munonga taina musangu. Chovola babu mbani na ex nga na kukwana kwa ex siku kiliza muse mbelida. I know. Toba kiliza kugira, kugenda kumukolo uli kwa ali. Bine vya kugundi vya alika rema na agena na achari na kukukenzo. Hine na uli, nebubali njo chini. We badingana. Yeah, but you're right. Amazi kakukutila jegali ya kukukutide. I know, tegeda bila wegaita. Katino, tuwagambia katufuneko kusewa sewa. Yeah. Ngo mku bakulu ba gundi eno entertainment ya big talent. Yes. Netwogera ko naye natunyonyola vice president abakulu bano tebadingana nga temutegedde ne babayite bali. Era nayogera ko bye. Natunyonyola mbera bwe yabadde. Natunyonyola mbera. Bekwe haginga. Byakomye mu kagundi. Ne just mu room. Just yali nasula mtsenge cheno no nasule bwe. Baba asuze mu tsenge chimna yewe mama nasula no mwana. Ah buli omu yasuze ndoza mami yasuze no mwana. Taden Kenzo nasula once. Ine ngocho description yasuze. Kale kale Tulawe sewa azina red swat how the dinner was. Nebidala, embele idieti yako, mama Mayane Kenzo, is there hope ntiba inzo kudingana? Jala no mlunji. Karunji? Jisa. Karunji. Nabidawa, mbwale. Tuina kadina katuwaba labieko ne ex-wife wa Faith, Tracy Nabatanzi. Ocho gila kocheja? Akawa. Ngati tunabela kwa kudina yo na this year. Sinalewa kwa dina ya this year, honestly. Bantu mwoyogeza mwoyogeza. Sinalewa kwa dina this year. Anze chimanyi omwana bamba mwafuna omwana mba mwine nkolagane yebagate omwana ati nkaka sacho nacho nache mwalabye bwekibanga kitufu mwalabye tata no omwana ngo mwana akuza birthday na esidina honestly yes abantu just bogera bogeza bintu batamanyi oyo mukyala mukwana gwe omuntu babera ne mukwana gwe nga batambula bona abantu bakipini nga ne bagamba oyo ayagala gundi oyo ayagala gundi nga tekiba kituufu honest oli mukwano gwaffe ate tabeera Uganda kitegedde ebiseera byotamulaba na Eddie Kenzo abazzeeyo mirimu gye gyakolera eyo gyabeera yes nga tewali nnyo nkolagana eri awo nti ate Eddie Kenzo tawangaza nti ate bikoze bitya se kyoga etalina musaayi talina laavu mulinde laavu entuufu ejja njagala mbabere wa mazima nti omuntu omutufu gyali erajja naye ensonga z'okwagala z'abantu babiri kale n'abantu ababiri balina okwetegeera ennyo katukyali mu period ya kwemanya na kwetegeera era betunetegeera obulungi tujja kubandira tubagambe nti ono ye mukyalo omutufu gwetugenda okubaleetera era gwe tugenda okuwasa naye for now abantu bonna bakwano baffe tutambula nabo mu mbeera omu b'endala batubete ngeleza. Okay. There you go. Mbeera bwetyo weri. Mwetambude. Neka abadde kadina abantu balibenga ateko tufuula balaba talaba kigenda maso. Okay. Webibanga bya kudinga. Ate kubano omuntu nga muzala mu omwana munaga abawanja ulo kubano bobo. Neera webibanga bya kudinga na bino kubanga bina we bitandikira. It can begin from the dinner. It can begin from coming to see the baby. Coming for dinner. Ate wabozo kulaba omwana da bisobola tandikira. Katukola ku simbiza bakaba. Small time to tally roundabouts.